okwogera ne Katonda buli kumakya yensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe omulungi, nyongera okwanirizaako ku lutimbe lwaffe luno olwa 3ABN TV wano mu pulogulaamu yaffe ensulo ey'enkya, era nga nyongera okwebaza okuba ng'otambudde wamu naffe wiiki eno ng'owekuumidde ku eno pulogulaamu ey'ensulo, era nga neebaza buli omu asobodde okuba ng'ategeezaako abalala ne bayongera okuba nga batega ttivi yaffe eno ne bayongera okuba nga bayigira ku bigere bya Kristo nga bayiga obwakabaka bwa bamalayika abasatu. Naddala buli omu ategeeza munne n'amuzuukusa buli nkya okuba nga yeeteekateeka okuyita mu pulogulaamu yaffe eno ensulo ey'enkya. Buli omu abako ky'akola, Mukama akimubalire. Era olunaku olwaleero nsigadde nze omuweereza wa Mukama Nwagaba Moses okuva mu kkanisa y'e Kabulengwa, Kabulengwa English SDA Church, era nga twongera okubaanirizaako. Bw'oba osobodde osobola okujja n'osinzaako wamu naffe ku lunaku olwa ssabbiiti. Kkanisa nnungi era twaniriza abagenyi. Era nga tetunnatandika ekyokuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero, ŋŋenda basaba tuwulirize akayimba kano katulyowe omwoyo kayongere okututeekateeka olw'ekyokuyiga kye tugenda okuba nga tuyiga olunaku. Gatumazo mulimu gwaffe, ebibala bilitwalwa, musanyu okubitusa mu kibuga ekijja. Kukulisaayo mu kayimba ako, nkiwa akabadde kayimba kanyuvu nnyo era kateeseteese emitima gyaffe olw'obubaka bwe tugenda okuba nga tuwuliriza amakya ga leero. Era nga tukyali wansi w'omulamwa waliyo Katonda mu ggulu. Era omulabi waffe omulungi, ngenda kukusaba wonna w'oli teweerabira kubeera na bbayiro yo na kalaamu yo, kuba leero ekyokuyiga kyaffe kigenda bba kinyuvu nnyo nga kiweebebbwa omutwe ogugamba nti nga omusumaali bwe gwawukana n'ennyama, nga omusumaali bwe gwawukana n'ennyama.
era ngenda kukusaba twewombeeke olw'okusaba tuyongere okuba nga twewongayo mu maaso ga Mukama amakya ga leero. Ayi Mukama Katonda waffe, omutonzi w'eggulu n'ensi, oli wa kitiibwa, oli w'amaanyi, oli w'amatenda. Ayi Mukama Katonda waffe, tukwebaasa ggwe asobodde okuba nga obukeesa enkya ya leero ffenna nga tuli balamu. Ayi Mukama Katonda waffe, Mukama, era nga tugenda okuyigira awamu mu pulogulaamu eno ensula ey'enkya, beera wamu naffe, otuwe ekisa kyo n'okwagala kwo, byonna otuwe Omwoyo Omutukuvu atulungamye, era otuwe emitima egy'ennyama tusobole okuba nga tuyiga ekigambo kyayo. Mukama Katonda waffe, kwe kusaba kwaffe nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo Omunazaaleesi, amiina. Nga omusumaali bwe gwawukana n'ennyama, kye ky'okuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero, era ekyawandiikibwa kyaffe leero kivudde mu kitabo kya Yokaana ekisooka, essuula ey'okubiri, olunyiriri olw'ekkumi n'omwenda, era nga kisoma nga kigamba nti, babavamu ffe naye tebaali baffe, kuba singa baali baffe bandibadde wamu naffe, ne baatuvaamu era balabisibwa bonna nga si be waffe. Era omuwandiisi waffe olunaku olwaleero atandise eky'okuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero n'ekitontome, era nga kigamba nti bwe batyo ne bawakana buli omu ku munne nga omusumaali bwe gwawukana n'ennyama. Mu kifaananyi kino ekijjuddemu amazima, omuwandiisi w'ekitontome kino ekya CID ekyawandiikibwa mu kyasa eky'ekkumi n'ebitaano alaga obulumi bw'okwawukana wakati wa CID Suspender ne mukazi we era ne bawala baabwe ababiri, nga agondera okuwaŋŋangusibwa okwamutuusibwako kabaka wa Castile. Era wano batulaga ekifa ekitontome kyono omusajja eyawaŋŋangusibwa n'ayawukana ne famire ye ne mukyala we. Muganda wange, ndaba olunaku lwaleero nga tugenda maaso n'ekyokuyiga kyaffe kino, njagala ofumiitirize ku bulumi obuyitamu ng'omuntu ayawukanye ne famire ye nga twewengera okutambulira awamu. Era ekitontome kino kyogerayo nga kigamba nti tufunye obulumi obufaananako n'obwo abantu mu kkanisa bwe basalawo okuva mu kkanisa ne bakutula ekisibo ekibagatta awamu ne baganda baabwe. Era yongera okutugamba nti mu 1985 waliwo ekyabaawo nga tulaba akabinja akaabooluganda mu kkanisa eya Zaragoza mu Spain, abantu bwe twalina ebyafaayo ebirungi nga abavubuka nga bava mu kkanisa. Wano batulagako nti mu kkanisa eya Zaragoza mu Spain abavubuka mwalimu abavubuka abalina ekifaananyi ekirungi mu kkanisa, abavubuka benyinza okugamba nti abavubuka abaali bewaddeyo nga baweereza Mukama, ne bano balabibwako nti baava mu kkanisa, baakolawo okusalawo ne baawukana n'ekkanisa. Era n'atugamba nti mu April oba mu mwezi ogwokuna mu 1986 twaba n'olukuŋŋaana olw'obulabirizi mu Zaragoza awo ku ssabbiiti, nga sinnatandika kubuulira bubaka olwo okukimanya nti bayinza okwogeza ebigambo byange, natandika okw'amazima nti bwe tuba nga twasobola, bwe tuba nga tetwamanya, bwe tuba nga tetwali na kwagala, bwe tuba nga tetwali benkanya, tusaba kusonyiyibwa, tusaba mukomewo ng'omusumaali bwe gwawukana n'ennyama. Ekitonto kimu kyaffe abooluganda tukiwulidde omuwandiisi kyatandise nakyo olunaku
olwaleero ng'atulaga abavubuka abaali abakuukutivu mu kkanisa eyazzalangooza abaasalawo okuba nga balekulira ekkanisa naye batugambye nti wewaaliwo olukuŋŋaana omusajja ono bwe yali agenda okubuulira kasita yakimanya nti abantu bano abaali bavudde mu kkanisa bayinza okukozesa ebigambo bye okubaawo enjigiriza endala gye bayisaawo oba okubaako n'ebirala bye bakuliriza yatandika n'obwetowaze n'atandika nga yeetonda era n'abakubiriza nga bwe baba babasoma ng'abasaba bakomewo mu kkanisa olunaku olwaleero tulina ekyokuyiga ekikulu mukama kyayagala tuyige era tutegeere nga olunaku olwejjo lwe twayize ne tulaba nti eŋŋaano ennungi n'eŋŋaano ey'omu nsiko yakulira wamu mu kasirise era olunaku olwejjo twalabye obulamu bwa Ferenski omuvubuka eyakula ng'anywe n'akulira mu environment ng'abantu abamwetolodde babi engeri gye yayisibwamu n'akuula ebibi bye ne biyongera okuba nga bisigala bikulira mu bulamu bwe wamu n'obulungi nga bukulira mu bulamu bwe era olunaku olwaleero tugenda kuyiga ekyokuyiga ekyo leka nga tuyiga tukwasaganye ekyokuyiga kye twalabye olunaku olw'eggulo n'ekyokuyiga ekyaleero era tugenda kusomako mu kitabo ky'Abakolinso 14 olunyiriri olwa 3:3 nga kigamba nti Katonda si wa kuyoogaana naye wa mirembe nga mu kkanisa zonna ez'abatukuvu. Amiina. Abooluganda abatuwuliriza n'abatulaba ku olunaku olwaleero wano ku 3ABN TV wonna w'oli njagala olunaku olwaleero ffenna tukiyige. Tukiyige olunaku olwaleero nti Katonda waffe gwe tusinza Katonda wa mirembe, si Katonda wa ntalo, si Katonda wa kulwanagana. Atugambye Katonda wa mirembe nga mu kkanisa zonna ezaaki? Ez'abatukuvu. Mukama tayagala tubeere mu kkanisa nga tutambulira mu bulamu obw'okuba nga tetukwatagana, mu bulamu obw'okwawukana, mu bulamu obw'obutakkaanya mu njigiriza ey'eddiini. Nga bwe byalabikira ennyo mu kkanisa ey'abatume era omutume Pawulo n'ayigiriza ekkanisa nti nga bwe tukirabye mu Bakolinso 14:3 omutume Pawulo ng'akikkaatiriza nti Katonda wa mirembe naffe ng'abakristaayo ab'omulembe guno tukimanye nti Katonda waffe Katonda waaki wa mirembe leka tuleme kubeera mu bulamu obw'obutakwatagana, obulamu obw'okuwakana, obulamu obw'obutakkaanya, okubeera nga tetukkaanya mu njigiriza mu ddiini kuba olunaku olwaleero ekyokuyiga kyaffe kiriko omutwe ogugamba nti omusumaali bwe gwawukana n'ennyama era tugenda kweyongerayo omuwandiisi waffe ayina wano yagambye nti awamu n'ekyo ky'amagezi okusabira obwesimbu nga tussa ekitiibwa mu ndowooza yaabwe wadde nga tetukkaanya nayo kubanga omwoyo siwaguwaggwe naye gwa malala. Katonda ayagala tubeere nga tukwatagana wamu n'ab'enganda zaffe. Abantu bangi abali mu kkanisa abali mu kisibo kya Katonda naye nga balina enjigiriza enkyamu. Abantu bangi nga bakola ebitasaana mu kkanisa naye Katonda tatugamba nti nno tubeesambe tubalabe nga abatatuukiridde. Katonda tatugamba tubasuulirire nga bwe twalabye lunaku olw'eggulo nti eŋŋaano yakula wamu n'olumbugu naffe Mukama atusuubira okuba abakristaayo nga tukula wamu ne baganda baffe newankubadde nga balina enjigiriza enkyamu leka tuleme kulwanagana nabo naye tweyongere okuba nga tufaayo okulaba nga tubayamba okuba nga beetereeza we baasobya era olw'okwongera okufumiitiriza alina peeni n'ekkalaamu ayongere okuba ng'awandiika ennyiriri zino Abakolinso ekisooka olunyiriri olw'ekkumi essuula ey'ekkumi olunyiriri olw'29 era nga kitugamba nti okubasuubiramu obwesimbu nga tussa ekitiibwa mu ndowooza yaabwe
twongere okuba nga tussa ekitiibwa mu ndowooza ya buli muntu nga kwazze mu kkanisa naye nga tufumiitiriza ku bye boogera tufumiitirize ku ndowooza entuufu Katonda gy'atulaga mu byawandiikibwa nabo tubaleke n'ekyokuyiga kyabwe nga tetulwanye nabo nga Mukama bw'atugamba mu Bagalatiya essuula y'omukaaga olunyiriri olusooka nti mulongoosenga ali bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu nga weekuuma wekka naawe olemenga okukemebwa amiina Mukama atugamba mwerongoosenga tukole ki twerongoosenga bw'atyo mu mwoyo gw'obuwombeefu nga weekuuma wekka naawe oleme okukemebwa Mukama atuwa ekyokuyiga kino yadde abantu bangi bajja mu kkanisa n'enjigiriza enkyamu Mukama atukubiriza okuba nga twekuuma mu mwoyo gw'obuwombeefu naye atugambye nti twekuume nga mwoyo gw'obuwombeefu naye tulemenga okugwa mu bukyamu tubeere nga tunywerera ku kigambo kya Katonda tusobole okuba nga tetukola ki tetukemebwa kuba omulabe sitaani yeetegese okuba nga akozesa abantu ab'engeri bwezity abaawukana ku kkanisa okulaba nga basuula abakristaayo bangi naye yadde atugambe tubeere nabo mu buwombeefu tubeere nabo nga tukwatagana tubeere nabo nga tetulwanagana tubeere nabo nga tubassaamu ekitiibwa naye tubeere beegendereza ku njigiriza ze baleeta era mu ngeri yokka gye tusobola bba abeegendereza mu njigiriza zino ze baleeta kwe kunywerera ku kigambo kya Katonda y'engeri yokka gye tusobola okwerongoosaamu nga tunyweredde ku kigambo kyani kya Katonda tugenda kusoma mu kitabo ky'Abaluumi era nkusaba ina Bayibuli yo bikulewe wamu nange tweyongere okupa nga twongere okukakkaatiriza okulaba omuwandiisi kyatutegekedde okuba nga tuyiga olunaku olwaleero awo kigamba nti oba naawe kiki ekikunyoomesa muganda wo kubanga ffenna tuliyimirira mu maaso g'entebe y'emisango eya Katonda Baluumi 14 olunyiriri olw'ekkumi kiki ekikunyoomesa muganda wo kuba ffenna tuliyimirira mu maaso gaani g'entebe ya Katonda muganda wange ndaba olunaku lwaleero si kirungi kusalira muganda wo musango si kirungi kwetwalanga mutuukirivu abalala n'obalaba ng'ababi Mukama bw'aba kuwadde omukisa bayambe obaluŋŋamye mu makubo amatuufu ge balina okutambuliramu nga naawe bwe weekuuma kubeera Katonda atugamba twekuumenga tuleme okuba nga tusuulibwa naye leka tuleme kulaba baŋŋanda baffe tuleme kulaba bantu batwetolodde nga balabe baffe olw'okuba nga tebatambulira wamu naffe mu nzikiriza ze tukkiririzaamu leka tuleme kulaba bantu be tutambula nabo bantu be tuli nabo nga tubalaba ng'abalabe naye leka tubalabe ng'ab'enganda tubalabe ng'ab'emikwano olwo nno tujja kusobola okuzza obulamu bwabwe obujja nabo basobole okulabira ddala Katonda akola mu ffe leero mu kitabo ky'Abaluumi 14 olunyiriri lw'19 kitugamba nti okuzimbagana nga ffekka na ffekka abooluganda ffe ng'abakristaayo tulina okuzimbagana nga ffekka na ffekka Mukama tatutaddeewo ffe kubeerawo ku lwaffe ffekka ng'abantu tulina okulaba ng'abaganda baffe bayimirira nga naffe tuyimirira tutambulira mazima Mukama atuwadde omukisa ng'abadiventisiti tulina obubaka obulungi tulina amazima gonna bw'oba ofuna omukisa n'oweolegerako Mukama akusuubira okuba ng'okuuma muganda wo ate akusuubira okuba nga weekuuma wekka kuba atugambye okuba nga twekuuma ffekka na ffekka ate nga tuzimbagananga nga abooluganda Mukama takusuubira kulaba muganda wo ng'agwa n'omusekerera akusuubira okuba ng'omuyimusa era mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka olunyiriri olw'ekkumi kitugamba nti era ebintu byonna oba nga tulwanirira amazima agatutereza nga tulwanirira
nga tulwanirira amazima nga tutereeza ensobi biteekwa okukolebwa olw'ekitiibwa kya Katonda. Ebintu byonna bye tukola abooluganda nga tugezaako okulwanirira amazima, nga tugezaako okulwanirira obubaka Katonda bw'atukwasizza, nga tugezaako okutambuza obubaka bwa bamalayika abasatu, nga tugezaako okutambuza obubaka obw'ebyokulya obw'ebyobulamu, leka tubikole nga tulwanirira ekitiibwa kya Katonda mu ngeri etaleetawo okwawukana mu booluganda. Leka tukikole mu ngeri eyimusa baganda baffe. Leka tuleme kulabika ng'abasalira bannaffe omusango, ne tulabeike nga abakola ki? Ababayimusa. Nga ekyokuyiga kyaffe bwe kigamba nti ng'omusumaali bwe gwawukana n'ennyama. Ng'omusumaali bwe gwawukana n'ekki? N'ennyama. Era wanatugamba nti so si lwakwegulumiza nga tumanyi nti ku nkomerero ya byonna ekisa kya Katonda kiriganya ekyo ekiva ewa Katonda okuwangula n'ekyo ekitava mu ye okuzikirira, balyoke balabikire ddala nti tewali n'omu ku bo eyali owaffe. Amiina. Olunaku lwa leero tukirabye nti ekisa kya Katonda kiriraga ebyo biva ebyo wa Katonda okuwakola ki? Okuwangula. Muganda wange, andaba olunaku olwaleero njagala tukitegeere nti ebintu byonna ebiva ewa Katonda byakuwangula. Nga bwe tukitegedde nti olunaku olwaleero ng'omusumaali bwe gwawukana n'ennyama, n'ekigambo kya Katonda kyakuwangula. Era ekyo kyonna ekitakwatagana na kigambo kya Katonda kigenda kulabisibwa mu luvannyuma nga kikola ki? Nga kizikirira. Nga tuweereza, nga tukola buli kimu ne baganda baffe, tutambule wamu nabo, oluvannyuma kigenda kuba kitegeerekeka nti tebakola ki? Tebali wamu naffe. Ng'ekyawandiikibwa kyaffe bwe kitugambye nti bandibadde wamu naffe ne baatuvaamu era balirabisibwa bonna nga si beewaffe. Abooluganda balirabisibwa nga si baaki? Nga beewaffe. Ne leka ffe ate ffe ng'abakristaayo ffe ffennyini tugezeeko okubalaga nti si beewaffe. Leka ebikolwa byabwe gye tugenda okukoma okubeera nabo, okutabagana nabo, bigenda kulabisibwa. Ebikolwa byabwe ebikyamu bigenda kulabisibwa, kuba nga bwe twakirabye olunaku olw'eggulo nti eŋŋaano yakulira wamu n'olumbugu era zonna ne zikola ki? Ne zikuza ebibala. Ne wano ebibala eby'obukristaayo obulungi oba eby'ekkanisa ennungi bigenda kuba birabisibwa ng'ekkanisa ya Katonda ewangula, era ng'ekkanisa etagoberera mateeka ga Katonda, ekkanisa etagoberera bintu bikwatagana na byawandiikibwa, nga bikola ki? Nga biswazibwa mu kuzikirira. Nga bwe twalabye nti Katonda yalagira nti eŋŋaano ennungi ekuŋŋaanyibwe eteekebwe mu ggwanika, ate eŋŋaano ey'omu nsiko ekuŋŋaanyibwe ekole ki? Eyo kibwe. Naffe olwaleero yadde obubinja bungi bugezezzaako okuba nga bwe kutula ku kkanisa, obubinja bungi bugezezzaako okuba nga bujjawo nga buleeta enjigiriza ez'enjawulo, bano simayaffe tukola kino kikola kino, ekkanisa ya Seventh Day Adventist Church esobezzaamu wano, twekutuddeko tuzze wano tukoze kino. Muganda wange, toggwaamu maanyi era toserengeta okuddirira mabega olw'ebyo ebigenda mu maaso. Mukama atugambye tubaleke tutambule wamu nabo, olw'okuba nti tebaali wamu naffe bagenda kuba balabisibwa bonna nti si baaki? Si beewaffe. Enjawukana yaabwe egenda kweraga yokka okusinziira ku bikolwa byabwe nga bwe bikola ki? Nga bwe biri. Naffe tweyongere okuba nga tunywerera ku kituufu kye tukola ki? Kye tugoberera. Naye nga byonna tukimanyi ng'abooluganda tetulina kubeerawo mu kulwanagana. Obwakabaka bwa Katonda bwa mirembe. Ekyo ky'okuyiga omutume Peetero
naye oyo yakisomesa mu biseera by'abatume. Si kirungi kutambula. Ekkanisa ya Katonda y'abatukuvu si kkanisa ya ntalo, si kkanisa ya kulwana, n'ekkanisa ya kutambulira wamu ng'abooluganda buli omu ng'ayamba munne okusituka, buli omu ng'ayamba munne okuba ng'ayimirira. Naye abo abaana ababawaganya dde bagenda kuba boolesebwa nti si tebali wamu naki naffe. Bagenda kuba nga ebibala byabwe bikola ki? Birabisibwa okusinziira ku bikolwa byabwe nga bwe bikola ki? Nga bwe biri. Muganda wange, olunaku olwaleero tukirabidde nti balirabikira ddala nti tewali n'omu ku bo eyali owaki owaffe. Bonna abaliba tebatambulira ku kigambo kyani kya Katonda. Muganda wange, oli ku saidi ki? Oli omu ku abo bagenda okuba nga balabika nti si ba Katonda. Nywerera ku kigambo kya Katonda, weekuume kuba Katonda atukwasizza ekigambo kye kituluŋŋamya mu makubo gonna ge tutambuliramu. Buli kintu kyonna ky'olaba nga kigezaako kutwala nga kikutwala ku kkubo eririmu obuwanvu n'obukka nga tekikwatagana na kigambo kya Katonda kye kigamba, beera mwegendereza kuba Mukama atugambye olunaku olwaleero nti twekuume nga ffekka na ffekka. Ng'abaaki? Abooluganda. Buli omu nga bwagezaako okulaba munne ng'ayimirira. Buli omu, leka leero tukitegeere nti tulina okubeera nga tuyambagana ng'abakristaayo mu mbeera nga ffenna tukkaanya, nga tutambulira mu buntu bulamu, nga tutambulira mu kwagala, nga tutambulira mu kigambo kya Katonda. Oluvannyuma omusumaali tujja kukitegeera nti gwawukana n'ennyama nga Katonda bw'akoze eki bw'atugambye. Era ngenda kusaba, twewombeeke olw'okusaba. Ayi Mukama Katonda waffe omulungi, tukwebaza olw'olunaku lwaleero, olw'ekyokuyiga ky'otuwadde olunaku olwaleero. Ayi Mukama Katonda waffe, tukitegedde nti omusumaali kituufu gwawukane n'ennyama. Naye Mukama tusaba otuyambe, otuwe obuwombeefu, otuwe omutima ogusobola okugumiikiriza baganda baffe yadde bakola ebintu bingi bye tulaba ng'ebikyamu. Ne Mukama otuwe empisa ng'eya Kristaayo Mukama Katonda waffe, tusobole okutabagana wamu ng'abakristaayo. Olwo nno okole omulimu gwo nga bw'otugambye nti ekiseera kigenda kutuuka eŋŋaano enkyamu erabisibwe ng'ezikirira, era abo abatuufu balabisibwe nga baweera engula. Ayi Mukama Katonda waffe, tusaba obeere wamu naffe, tukuume buli omu agenda okuba ng'akwasaganya emirimu gye. Buli omu mukuume era byonna, tusaba otuwe Omwoyo Omutukuvu atuluŋŋamye, era byonna bye tugenda okuba nga tukwasaganya olunaku lwaleero tubikwasaganya okusinziira okukwagala kwo. Okusaba kwaffe nga tuyita mu linnya lya Yesu Kristo, amen. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe, ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.